nange nabagala mu kaseera kano ndatandika ku bigere ne ntambula ne minisita omubeezi ow'amazzi n'obutonde bw'ensi aisat ekiyindi etujjako eno eka Nungu ng'agenda okutongoza amazzi nga bwemugalengera wali wammanga nga enkola eno enteeka oba enteekateeka eno yawemmense obukadde obusoba mu obuwumbi obusoba mu mukaaga era nga amaka agasoba mu bisatu ne gagenda okuganyulwa wamu kosa na ebitongole oba bye tuyise nga amakyaki amasomero agali mu 15 nga bataddewo n'obantu aba bulijjo bwe bayinza okufunira amazzi agabayamba mu bitundu ne ku bbeeyi entonotono nga mu kaseera kano minisita omubeezi ow'amazzi aisat ekiyindi minisita mu kaseera kano embeera y'amazzi kuba mu kitundu kye tutuuseemu ga biwonvu abantu bali waggulu nnyo ate amazzi bagajja lwaki mwasazeewo mugamba nti kambuga town council ne sub-county gye mugenda okuwa amazzi okusookera ddala kambuga town council oba kambuga kye projekiti bwe yatuumibwa naye ng'egenda ku benefitinga amagombolola amalala 15 ne parishes amagombolola amalala parishes 15 n'ebyalo 49 ebigenda okubenefitinga lwakuba nti source eri wano era twesanze nti ebitundu bino byabikonyo bizibuwalira abantu okufuna amazzi ag'okozesa awaka naye ate n'ekirala nti wewano wokka wetusanze olw'oba abantu okwonoona obutonde bw'ensi wewakyali akalembereza awali amazzi ge tusobola okugyako amazzi tuwa abantu so mu budde buno gavumenti etaddemu obuwumbi 6 plus obugenda obukoze expansion kubanga omulimu guno gubaddewo naye gukoleddwa mu phases so olunaku olwaleero nazze nga nzize okugulawo amazzi gano agagenda okuganyula abantu abasukka mu 3 households emitwalo 3 plus abagenda okuganyulwa mu mazzi gano era abantu be Kanungu tubasanze nga bali mu buzibu bungi nnyo naye nga basanyufu nnyo olw'ekirabo kino ekibaweereddwa gavumenti ya Uganda awamu ne bannaffe abagemezibwa obuyambi abatukwatiddeko okulabika nti amazzi gatuuka minisita kino ekitundu mu ngezi tukitambuddemu ndabye nga kya biwonko nnyo ng'abantu mu mazzi bagajja wala okusinga ne gye bazimba ku nsozi mugenda kukola muti okulaba nga mugatuusiza ddala ku muntu oyo ageetaaga naddala abakyala ekirungi tulina abakugu minisitule ya wota erina abaana abakugu abasobola okukola ekyo era kaakati wobanga otunuulidde wetulya amazzi ne gye tugatwala ensozi z'amaanyi nnyo naye olw'okubeera nti balina obukugu obwo bakikoze bulungi nnyo amazzi gatuuka ku bantu gatuuse ku bantu bonna naye kati wano wokka we mugenda okukoma oba mugenda kumukyayongera okusaasaanya amazzi gano olwaleero bwe tumala okukola expansion eno nga bwe tugimalirizza olwaleero tugenda gikwasa National Water and Sewage Corporation egenda kubeera ng'eyongera okukola expansion naye nga mu ekyo kitegeeza nti abantu balina okubeera nga benyumiriza mu projekiti eno ate ne bamanya nti amazzi si ga bwereere balina okusasula so olina okukompeeringa gy'obadde ojja amazzi mu biwonko gy'obadde ojja amazzi agatali mayonjo agatali safe and clean n'olaba amazzi g'ogenda okufuna n'ebbeeyi n'okola ki n'obeera nga okola n'amaanyi okubeera nga saavisi eyo gyetuusa amazzi gano minisita gavudde eno wansi ekifo kino kyaweebwayo mu nkola yamwe ya National Water kyaweebwayo muntu mwe muba ne mugati akatugulira abantu tuyamba abantu oba kyaweebwayousual ettaka lino lyetugenda nga tufunako amazzi usually libeera n'abantu bannannyiniryo naye nga ministry tubeera ebba okubeera nti tukompasetinga ne tubeera nga ekifo ekyo tukikozesa mulanga kigwa okubira abantu mu bufunze abayinza okubawa ebitundu emuyinza okutambuliza amazzi nze kyensaba abantu yonna gye tugenze tutambuliza amazzi projekits nyingi ziyimiridde olw'okubeera nti abantu baagala compensation bwe bawulira nti gavumenti ezze ne babeera nga bayikizajulatinga emiwendo naye projekiti eno bwebanga ezze manya nti egenda kuyamba gwe n'omwana n'omuzzukulu naawe obeeko kwowaayo ofune compensation entonotono ate we bagenda okuyisa pipes abantu muleme kulemesa government projects kutambula kubanga muba mweremesa mwekka so tukkirize projects za gavumenti zitambule ate n'abantu abalala baganyuwe
kubanga n'abaasookawo mu mirembe gy'edda baawaayo amasinzizo ebitundu ebiriko amasomero abamu baagabanga na bya bwereere mbakubira omulanga naye n'okubeera nga mumanya nti amazzi gano mulina okubeera nga musasula ate n'abalala basobole okukola okubeera nga bafuna nga ekitontoneyeneyanza munange minisita munange nabagala nkomawo mu situdiyo naye era enenkuba era ekyatonnya era tugikoleddemu olwaleero komyo munnange naye ebisingawo mu budde tujja kubongera ebisingawo wano mu mawulire gaffe nga bwe gagenda gadda kale webale nnyo Paul Kato.